biriddewo waliwo ddiiru eyali eyinza okuleeta okutabanga kwali East Africa naye alhamdulillah olw'amagezi ga President Museveni twakiwona. Mukama wange ekyokubiri nzikiriza njogere ku luno olunaku olwaleero olw'ebyafaayo. Olwaleero olunaku z'omwezi ziri 10 mu mwezi gwa Muharram, yomu Ashura, olunaku lwa Ashura, olunaku Nabbi Musa lwe yanunula Bani Isirayiri okuva mu mikono gya Firawuna, era naye lwe yeenunula kuba naye yali target mu bantu Firawuna bwe yali agenda okutta. Era Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'asanga nga balusiiba n'agamba Abayudaaya Abayisirayiri nti si mmwe bannannyini Musa, nze nannyini Musa okusinga mmwe, era n'alagira Abasiraamu balusiibe. Ramadhaani bwe yajjawo ne tusigala nga tulusiibanga sunna. Naye lwaki ngwogeddeko? Bwe yataasa Musa Bani Isirayiri abaali battibwa oluttibwa, buli mwana omulenzi azaalibwa nga attibwa ku Firawuna, atuuka ku nnyanja Abayisirayiri bamubuuza nti eno gye watuleese Firawuna yajja. Mungu n'amugamba suula omuggo ne guvaamu amakubo 12 ku nnyanja ag'ebika bya Bani Isirayiri, era ne bataasibwa. Naye lwaki nkireese? Abaataasibwa ku lunaku olwaleero bali mu kutta abaana, abakadde, abagabi b'obuyambi, abasawo. Gye waliwo dokita w'eddwaliro baliyita Indonesian Hospital Director baamusse. Buli kiramu kyonna bakitta. Nentuuka okulowooza ekigambo muganda wange Kyanjo kye yalowooza n'ekigeregeranya ku kiri wa Palestine. Kyanjo waliwo yatuukira ng'omukkiriza nti ogamba nti Mungu nzita. Naga omuntu ng'alwawo nnyo okufa. Ne tukaaba ne tumanya nti Kyanjo obulumi bumukoze eki? Bumuyitiridde. Yaga omuntu ng'alwawo nnyo okufa. Ye statement gye yakola. Naye ne tunuulira Abapalestine, omuntu ne bamuttira abantu be, ne bamumma eddagala, ne bamumma emmere, ne bakola puroguramu ey'okubawa emmere. Kyokka mu kugenda okubawa emmere nayo ne babattirayo. N'ogamba kati bano baddewa? Era ensi eri ku ki? Era tuli mu nsi ki? Ne ntunuulira embeera gye tulimu ne ŋŋamba Mungu gwe nannyini buyinza, gwe watonda balina amaanyi gaabwe nga bwe watonda ba Firawuna, n'otonda Abapalestine n'obunafu bwabwe, naye tukusaba otaasa abantu abo babunyebunye. Kiyitiridde kankujja eriggwa n'abalala abawuliriza. Lwaki abantu abo batirimbula abantu okutuuka ku sseeri? Beeyita baki abatirimbula? Beeyita bakatonda, the Jews, Abayudaaya. Kati bw'asoma Bayibuli genda osome ku Bikkuli essuula ey'okubiri olunyiriri olw'omwenda. Bayibuli okubikkulirwa essuula ey'okubiri olunyiriri olw'omwenda. Tojja kwebuuza nti abo abeeyita Abayudaaya lwaki ku ssaawa eno be batemula abantu okutuuka ku sseeri? Toliddamu kukibuuza. Sigenda dusoma buli alina Bayibuli gisikeeyo olunyiriri olw'omwenda kubikkulirwa essuula ey'okubiri olunyiriri olw'omwenda. Toliddamu kubuuza nti lwaki Abayudaaya batta nnyo abantu mu modernity eno gye tulimu. Toliddamu kukibuuza okuggyako nga Bayibuli gy'otategedde. Kati gwe atasoma Bayibuli ng'osoma Quran, genda osome Surati al-Maida sura ya 5 aya ey'13. Ne bw'otogimalaako just somako layini nga 3 mbamazi. Kati ekyo kiwedde. Kandi musoko batuwuliriza mutabani wange Mahadi kujja sula mbaya mama Aziza munyenda afumba kachaye kawungezi kwali ngani bamaze kuyingira mu duwa zange ate naddala lijoni ya feri ya budduwa no tulinawo kasolo kiba kya haramu okubeera nga waliyo omuntu omulala alowoleza omulala oba akuwadde kyo atakuwadde naye bw'obeera nga omanyi w'onoogenda ng'omusajja afunye hotline eyogera ne president ng'ali mu kitundu kyo Bannabuddu Central Region saawa etuuse twewagire. Bw'owagira kasolo oba towagidde ye oba weewagidde yese bukakuma oli ku radio Buddu omuntu wa bulijjo. Sister Anja RCC mu studio RDC mu studio mwali obwatimanya RCC tumanya kabonera
Sebo tukwandiza mukulu Bahati chairman. Anayaziza. Ekyawuta limutayiza chifu wangejo Okutakala ki? Okutadde mutunyonya bwa chairman wa ina. Kristo walizenga chairman wa ina. bakukuza Abawuliza abaffe abalungi yonna gye muli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ate abakkiririza mu Bayibuli emirembe gya Katonda n'okusaasira kwe bibeere nammwe. Njagala okusaasira abafunye ebizibu ebitali bimu. Nsaba Mukama Katonda abibavuunuse. Ate era n'abo abafunye ebirungi nammwe mbayozayolezaako Mukama Katonda ayongere bibakuumira n'okubongera. Yakwebaza Dr. Segawa Ronald gyagenda olw'enteekateeka gye yatuteerawo eno namutayiika eyambye bannayuganda okusingira ddala bannabuddu oba Buleta Masaka nti bingi bye tufuna ebitukyusizza mu byenfuna mu byobulamu n'ebirala nga tusinziira ku rediyo eno gye yatuteerawo. Tusaba Mukama Katonda ayongere omutuwangaaliza ate era n'okumwongera omutima ogwo gumuweereza ogw'okukola ebintu ebiyamba abantu bangi bayambye naye tusaba Katonda ayongere okumutukuulira. Naawe njagala okwebaza nakuleeta waffe ne management yonna okutwalira awamu okuwa emiramwa egigattako. Weewaawo abawuliriza bo be basalawo kikyagenda nakyo kubanga omuntu akuwa amagezi naye takusalirawo. Kati bo abawuliriza be basalawo naye ate olumu abo abafumiitiriza kubanga waliwo okuwuliriza n'otafumiitiriza. Abo abafumiitiriza ate oba oli awo bo bajjamu nnyo mu ebyo ebiba bikoze ki ebiba byogeddwa. Abawuliriza njagala beebaliza ddala kubanga bakola kinene okutubeeza wano ate era n'okwongera rediyo yaffe n'amaanyi kubanga singa tebabeerayo mu kuwuliriza obaoliawo nabo mukuba amasimu kuba birowoozo byabwe twalibale tulowooza ti kati bye twogera tubigamba baani naye olwokuba nti gye bali n'amasimu bakuba kituwa amaanyi tumanya nti babiwulira era gye bali. Tubeebaza nnyo era buli lwa mukaaga n'ennaku endala rediyo obudde temujjangako kubanga erina ebintu bingi ebibagattako. Njagala okukulisaayo abo bonna ababaddeyo mu kuwerekera Hajji Kitebe Haruna Kasolo minisita waffe wa microfinance mu kwewandiisa. Okulikeeyo nnyo okulikireeyo ddala. Ekifaananyi ekyabaddeyo kyali kiragira ddala omuntu eyawangudde ekifo ekyo. Bangi beewandiisizza manyi mu nsi muno abamu bawankawanka nga beetaaga nsimbi, abalala balowooza ku nsi yaabwe engeri gyeneebeerawo n'ebiginunula. Abantu balina enge fitina okutaagaliza mu mitima gyabwe kuba aja akyogeddeko si kya buvunaanyizibwa omuntu okubeera ng'ava mu region eno n'atategeera makulu ga kifo ekyo n'aba ng'asagambiza n'abantu ab'ebitundu ebiki ebirala kubanga olukiiko lwa seeki tizoke a demokarasi naye omuntu asobola omusalirawo asobola okukola ensobi mu demokarasi kubanga omuntu asobola okuba ng'alina eddembe n'amalawo eri omulala. Kati bw'oba oliyina kitegeeza ye demokarasi ate omalawo eri omulala aba waali nti osobola okukozesa demokarasi n'okola ensobi. Kakati kye tugamba nti seeke lwe lukiiko olufuzi olw'ekibiina ky'NRM olw'eggwanga nga kitegeeza nti lwe lusalawo ebyo NRM byekola nga gavumenti kubanga yefuga. Kati bw'oba ofunye omukisa ng'ova mu bbendobendo lino nga nawe ogenda kubeerayo n'omukiise ekitabangawo ekitabangawo
Yes. Kitegeeza n'ebimu ku bye tubadde tetulina oba bye tubadde twetaaga biyinza okuba nga tubadde tetubifuna olw'obutabeerayo na muntu ku mmeeza esalawo. Kati nga bwe tumufuna ate kigattako kiki kinene. So nze n'alirowoozezza nti omuntu walibadde ng'oli mulonzi ng'olowooza nnyo ku kitundu gy'okola ki gy'ova kubanga naawe okulonda okuwa obuvunaanyizibwa baabukuwa lwa kitundu kyo. Kakati ate gwe bw'osalawo nga tosalirawo kuyamba kitundu kyo kitegeeza naawe wagendawo mu bukyamu oba olyazamanyiza ekiki ekitundu kyo. Olwekyo twagala okusaba abantu mwenna aba delegates ab'NRM nga muva mu region eno eya Greater Masaka n'eggwanga lyonna naye okusingira ddala aba Greater Masaka nti bwe mukitegeera nti twetaaga ekifo ekyo nga Greater Masaka kitugattako kinene kyalibadde kirungi. Ebirala eby'obutakkaanya oba olyawo bye tubadde nabyo ne tubibikkako ne tusooka tujjayo ekintu ekinene ennyo bwe kityo n'oluvannyuma ne tudda mu ndooliito zaffe tewali agaana. Naye ng'ekisinga era obukulu kwalibadde kusonyiwagana bwe wabawo endooliito ne tuzimala kubanga bagamba Allah agamba nti atalisonyiwa talikola ki talisonyiyibwa. So kitukakatako okutuula ne tukkaanya era ne tusonyiwagana era ne twagalana kubanga si nteekateeka ya Katonda ffe okubeera ng'omuntu ayagala miki munne. Si nteekateeka ya Katonda eyo yaffe nga ffe abantu naye si nteekateeka ya Katonda. N'olwekyo ekyo nkisaba mwenna ba delegates abawulira Radio Buddu nti tuwagire ekifo ekyo okubeera nga naffe mu Greater Masaka tukifuna. Era kkiriza njozeyozera nkulise nkulise muganda wange mukama wange Afande Katumba accident yafunamu accident yamabega kaawo naye Allah n'amusaasira era twebaza Allah kubanga yalaba nti akyetaaga okuweereza eggwanga n'abanga yamubikkako akasubi n'agisomoka. Saba Allah ayongere okumunyiga ebiwundu ate abeere mulamu ebbanga nga atuweereza. Ndowooza ab'NRM bali mu kamyufu 17 kwe kulonda. Nja kukubiriza bannayuganda era abawuliriza nti tugenda mu kalulu ako ab'NRM okugenda mu kamyufu kitegeeza mu bantu oba basatu oba bana abali ku kifo ekimu twagala okufunamu omu agenda okukwata bendera y'ekibiina. Wankubadde ng'okweyagalira okubeerawo naye tubigendemu mu mirembe tetwonona mannya g'abannaffe ate oba oliawo gwoyonoona yagenda okukwata bendera y'ekibiina kyo nga naawe wali badde odda mu mugongo gwe. Ate bona oba oyogedde bingi mu kamyufu kiyinza okulemerera okuddamu omulungiya. So ebyo byonna tubyewale tukanoonyeze mu bumu. Yogera biki by'olaba nti gwe bye bikusobozesa okubeera nti ofuna ekifo ekyo n'oweereza n'omulala ayogere ebibye abantu basalewo then anaabakutte bendera y'ekibiina. Abantu bonna mumudde mu mugongo nga mwenna mukkiriza nti Katonda gwasazeewo. Manya bwe baga nti Katonda yalonda abakulembeze abamu balwawo kitegeera. Mwenna muba mwagala era nga buli omu akola ekisoboka yaba akola ki yaba abeera. Bagamba mbu ne bano abalemerako ku bannaabwe ne babakulemberera emyaka emiwanvu nabo beekwatakkanyiriryako. Ate bakeekwatako bwekwasi. Banne baagala mujja Katonda yannonda. Tebakeekwatako bwekwasi. Banne edda mundeke Katonda ye. Wali badde otuleko tukomyewo nti nedda ssebo. Kati abo abalowooza bwe batyo kambawo ekyokulabirako. Abadde pulezidenti wa Tanzania Owekitiibwa Magufuli waali aliwo ani yasalawo Mukama. Kati ono bw'aba ng'akyamukuumye era ng'akyamukuumidde mu kifo ekyo. Toga nti alina kusalawo nga bwe yasalawo gw'oli. Yali ye bw'asalawo nti akuggyeeko. Tasobola kusalawo nga bwe yasalawo yeewo. Kale nga bwe yasalawo e Kenya. Tewaliwo bavuddeko nga weebali. E Kenya yagenda n'asalawo, Mukama yagenda n'asalawo, baali balina Kenyatta. Anti kati kyengezaako teyasalawo mu nsala ya Magufuli. Mbadde tetebyakulabirako nti ye bw'aba asazeewo. N'aleeta butu. Mbadde nga nti oyo asalawo ye bw'aba asazeewo alina ensalawo za mirundi miki? Mingi. Era ne Kenyatta yamala kufa. Bw'aba akukuumye aba alina ensonga. Ate bw'aba akukumidde mu ky'olimu era aba alina ki? Era aba alina ensonga. Bolooza lwaki omuntu bw'agenda mu Kereziya
oba mu kanisa oba mu muzikiti asaba Katonda kubanga byonna yabikola ki yekamala byonna naye abamu wano ku ssaawa y'okubulwa kyasabye ng'ate abiza ku Pulezidenti Museveni olaba obukaafu obuli awo ekyo gaabwe yabasiriki Pulezidenti takoze kino tuba tuli ku siriki si takoze kino katugeze oli obwavu ne bumuluma naga Pulezidenti Museveni yanumiza obwavu oyo siriki aba yawukanye ne Katonda ekyayogedde mazima bwekiri Mungu aya namba yagaggawaza aya namba nga Mungu agamba yuli chikumata shao berayi sabi awagwa abayagadde watali kubalirira kakwongere n'akalala watali kubalirira nuka wachi mtonga wachi Dr. Soga abantu singazi yazibwamu abantu abiri ne balonda olinga atambula n'alonda ssente bwamala okulonda agamba azirondedde mu Uganda Pulezidenti Museveni yakulemberamu naye bwamala ozironda Katonda wange lwaki yebaza Museveni kuba Katonda yakola ki yagaba kati sagala muntu atuuke mu ssaawa yakubulwa ekyo kye yali badde alowooza ate ateekewo Pulezidenti Museveni yaba akafuwadde mu hadithi omubaka yagaa nti buli muntu mulunzi kuruku murai buli muntu mulunzi era buli omu ajja kubuuzibwa ku ekyo kye yalunda bagenda tubuuza ati bye twalunda taata nga si ffe twalina obuvunaanyizibwa bajja kuba batubuuza ki kakati Allah bwe yatonda omuntu walina obuvunaanyizibwa ng'omukulembeze abantu okubateeka mu mbeera ennungi abantu ebyo bibagenda okukubuuza bewakijjanya anti obuvunaanyizibwa n'obutuukiriza bwo ne batabuteeka mu nkola olidde musiriki bw'ovudde bw'otuukiriza obuvunaanyizibwa obutuukiriza naye bali ne bagana okuteeka mu ki mu nkola nedda ssebo kola thanksgiving tuyite tulye ku mmere tunywe naffe tuli basanyufu okubanga okyalimu tulira bipya anti yadde yewala ekyo kyemmugamba n'ebipya by'essinga tayagala kugamba bantu kuba tayagala kola thanksgiving neyanze nnyo essimu neyanzeege okusooka nja kubuuza Katonda nti olwaleero okyali mulamu newankubadde nga yangezesa ku lwokusatu olwa wiiki ewedde nenfuna akabenje naye nsobola okayitamu engeri nyingi gye tusobola okwebazaamu Katonda oluusi Katonda tayagala nnyo bintu byakweraga era kyobalanga batugamba mu bitabo bitukuvu kono bwawa gitakola ki gyetamanya kati abantu abasinga baagala nnyo okukola bino ebibiitu togamba nti ngamba kyaledi obuddu ne bakola embaga ne bayita abantu ne banywa ate ne bamaliriza nga bakoleddemu ensobi kubanga batamiiza abantu ne bakola ensobi ezo ziba zibavunaanyizibwako intaneti neteeka mu lijja Katonda simwebaza era waliwo commitment zenkola wakati wange naye nga mpisiza mu buzibu ng'obwo ate endagaano ezo zibeera wakati wange naye nolwekyo nkola nga Katonda bw'aba ansobozesezza kusobozese nekino kyeŋŋamba ekikulu njagala okulamusa kubatuwuliriza ba Radio Buddu nti mwebale kuwaayo obudde bwammwe buli lwa mukaaga ne mutuwuliriza mukola kyamaanyi nnyo okusookera ddala okutuzaamu amaanyi ngaffe abajja mutuwa endowooza zaffe ate ne mutuwabula era njagala n'okwebaza mukulu wange ndoza kati awogeza kuwulira bulungi mukulu wange Ronald Ssegawa gyagenda okuwa omwagaanya buno ebirowoozo byaffe nammwe abakozi kubanga nammwe mukola kinene nnyo okutulambika nga tuwaganya ebirowoozo era mu ngeri y'emu njagala kwebaza Katonda
okutuusa maama wange yadde bulwadde yadde awali yansi naye yakubyeko ku matu netumuzaayo mukyalo ebbaale twongere okumusabira kubanga ye nannyini leediyo nannyini leediyo mukama musaasire amusuuse njagala kusaasira abazadde ne bannannyini ssomero eri abaganda baffe abaisiraamu ne bayita ibini salaamu islamic school eri awo kako lyakwata omuliro jjo ne lijja lyonna ekisulu ky'abaana nekijja kyonna ne kiggwawo tetunnaba kumanya omuliro gwava ku ki poliisi ejja tubuulira naye abazadde n'abasomesa baafiirwa ebintu bingi nnyo omuliro ogwo twagala okubasaasira teri mwana yafiiramu omuliro gwatandika ku ssaawa 5 ez'emisana ng'abaana bali mu kiraasi bali mu kusoma naye ate era ekyo kituwa ekyokuyiga kubanga bwenagendayo bwe nawulira enjaga eyo nasanga era balinamu ebitanda 3 buno buddeeka 3 ate nga gavumenti yabugaana yarekomendinga ebitanda 2 n'olwekyo abatannaba kufuna buzibu obwo tugendereze tukole ebisulu abaana baffe basula nga biri ku mutindo nga gavumenti bwebetulambise gavumenti eno bweba ereese okuwabula oluusi abamu balowooza nti ebeenyigiriza abatandikawo amasomero oba obuweereza obulala naye eba ekikoze ng'erengedde wala olwekyo tugezeeko okukiwuliriza ekyo tukigoberere njagala okwebaza bannayuganda abatwegasseeko nga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni azzaayo empapula ez'okuddamu okwesimbwawo obwa pulezidenti n'okuddamu okwesimbwawo nga chairman w'ekibiina n'okulabula abagenda mu maduuka ne bagula obutishaati obwa yero batweta bikamu bakola ebyambyone kati ku mulundi guno gezaako okubeera abeegendereza ennyo okulaba nti ebintu ebyo tebiddamu kubeerawo olwaleero tusuubira nti bigenda kubeera birungi nga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni azzaayo empapula era twagala omuteeka mu ssaala zaffe nti ekisanja kino bannayuganda bonna bakkiriza ne bakimuwa kimubeerere kya mirembe nga n'ekiwudde kino ekiggwako kibadde asobole okukulambika obulungi bannayuganda bannayuganda mbasaba beefumiitirize ebibiina byonna kati tuli mu mwaka ogw'ebyobufuzi buli kibiina kiri mu kufumba engeri gye kijja mu buyinza era n'ababaka n'abantu abeegwanyiza okukwata bendera ez'ebibiina ebyenjawulo bali mu kuzikirayo naye ekibiina kya National Resistance Movement kirina akakiiko ak'oku ntikko kabayita Central Executive Committee katulako abantu 28 naye abamu bajjako tibalondebwa bajjako lwakubeera bifo byabwe basekitale general bajjako butereevu nobati tibaba balonzi tibalondebwa era babaawo okusibagana tibalonda naye abalondebwa bali 17 naye abantu bakandidati kumpi 300 n'okusoba balinga 10
yaliddewo eggulo nga bebaggyeyo empapula okwesimbira ku bifo ebyo. Ebifo ebyo bannayuganda abatuwuliriza akalulu kasaba mu Uganda yonna. Musanze muganda wange Bahati ayogera ku nsonga eyo ne bannayuganda balina okukimanya nti bw'obanga oyagala kubeera vice chairman owa Central Region ate n'ab'omu Bwambuka balina okulonda. Si ba Central Region Central Region yokka. Kati kiba kitegeeza nti oba ku level ya president nti bonna bakulonda newankubadde enjawulo muko nti wano bakibiina kyo bebakulonda naye bakibiina kyonna amini ba Uganda yonna bebakulonda. Kati omulimu munene nnyo naye kyenjagadde okugyayo ekifaananyi kyenjagala okusiigira bannayuganda nti abantu 300 bebeegwanyiza okugenda ku kakiiko kali ate nga bawaayo ssente nnyingi okubeera nominated nga n'omulimu ogw'okusaba akalulu munene nga mwekugambye ova e Kabale n'otuuka e Busia n'otuuka mu West Nile n'onya obuwagizi. Kiba kitegeeza nti ekibiina ky'amaanyi ekyo bw'okitunula kitegeeza nti ekibiina ky'amaanyi kubanga omuntu okwewaayo anoonya akalulu mu Uganda yonna ng'agenda kukiikirira regioni yokka ate n'atabeera omu ne batabeera babiri batabeera basatu batabeera 10 batabeera 100 batabeera 200 kiba kitegeeza nti ekibiina kikyali kigumu. Ogwo musingi ogumu ogulaga nti ekibiina ky'amaanyi. Njala n'okutegeeza bannayuganda bulijjo tukaayana nti byonna bikoleddwa yogera ng'ali ewaka ewuwo mu ddiiro bwe tutuuka mu kuteesa ngenda kuwa eddakiika 2 nzirize mbugenderevu bwe tolowooza mbusigoberere bwe tutuuka mu kuteesa eddakiika 2 mu kulukatumba bulijjo tukaayana nti abaana baffe tibayingidde busirikale obw'enjawulo magye poliisi ne prison era ne tugamba nti amawanga amalala galeese abantu bangi ne kati njagala okukozesa omukisa guno ssebo onzikirize mbategeeze nti ulina n'onzikirize mbadde ngenda UPDF egenda kuyingiza amagye ng'ennaku z'omwezi 7 kubanga 7 kutuuka 11 omwezi guno naye nga abasirikale betugenda okuyingiza bagenda kubeera mu bibinja 2 bano abalina obukugu betuyita professional n'abatalina bukugu. Kakati buli disitulikiti bagiwadde ennamba yaayo. Mukubiriza bannamasaka omukisa gwaffe bana batuwadde abasirikale 30 kubanga bonna abasirikale bali 1,105 Uganda yonna naye nga ennamba esinzira ku bungi bw'abantu obuli mu disitulikiti. Kakati bwe baba batuwadde omukisa ogwo tugamba abaana baffe bagende baweereze eggwanga baleme kudda kulamentinga kudda mu kwekubagiza nga ebitundu ebirala bitaddeyo abaana bangi kubanga bwabeerawo deficit nti disitulikiti gundi for example Masaka City batuwadde abasirikale 30 ate tulemedde bafuna tufunyeyo 8 balina okuzibikira ekituli ekyo omukisa nga bagutwala walala ekyo tutuuze abaana baffe tugenda kuyingiza abasomesa aba grade ey'okutaano n'abalina digiri tugenda kuyingiza abayinginiya tugenda kuyingiza abasawo n'abalala olwekyo abamu babadde bakaaba emirimu kati emirimu girabise tewali nsonga lwaki tebeyingira baweereza eggwanga n'ekisembayo
Yakwebaza bannamasaka tulina okulonda ng'ennaku z'omwezi 7 mu mwezi guno okulonda kw'abavubuka. Naye njakwebaza bannakibuga nti omulimu baagutugondeza okulonda okw'abavubuka mu Masaka City kugenda kubeera mu muluka gumu. Emiruka emirala baganda baffe ab'ebibiina ebirala batulekera bagusaddakira singa tubawaayo besimbawo okujjako omuluka gumu bayita katwadde. Twagala okubeebaza naddala baganda baffe abaali batubuutikira 2021 abannuutu nti baakoze bulungi kubanga olaba nga tugenda kuwangula kiba tukikola makulu ate okumala biseera. So tugenda kulonda ng'ennaku z'omwezi 7 naye tugenda kulonda mu muluka gumu. Yakwebaza bannamasaka okuzuukuka ne badda ewaka kubanga baali baayitwamu kibuyaga mu 2021 ne bagenze okulaba ng'ennyumba gye baagenda okuyingira watonnya ne basalawo bakomewo mu nnyumba ey'ettegula. Basanze nga n'ettegula likyali kawerete. So jakwebaza waliwo kubanga nalyo likaddiye tetulina kyakukola yeyo olutandativu eriwo ate balyozezza enfuufu gye baali balabako yavudde tegula nga ndabanga nalyo kibuyaga naatera odditwala bannange olitakulimbanga nti ettegula libakkadde ettegula lisigala ttegula likyafuwala bukyafuwali bwe balyozaako nga ekibiina ky'NRM kiyinza okufunamu obuzibuzibu wano nawali ng'ebibiina ebirala nga famire zendala bwe zibeera naye kyazimbibwa ku musingi omugumu ddala. Abazimbye ku nnyumba ez'amategula bakimanyi nti bw'oba ozimba ennyumba ey'ettegula omusingi otukola mugumu kubanga gazitowa tobanga agenda okuseresa ssubi. Ate bw'oba onayo ekyennyumba ey'essubi oyanguyira okusinga nayo ey'ettegula oyinza okwetaaga amafuta naye ey'essubi weetaaga kabiriiti. So ekibiina ky'NRM awo kiyimiridde kugobera munyamusu. Ekibuga kiri bulungi tetulinamu nnyo buzibu okujjako buno bwa bulijjo obutonotono. Jakwebaza bannakibuga okukuuma eddembe kuyita mu kibuga kiri bulungi. Olutalo tulina lwakubeera na ssente mu nsawo era mbadde nzija wano nenkwata ku katamu nsawo nengamba esigenda mueriyo nga sinamu ssente kubanga kati otambula nga tolina ssente guba musango. Kyogamba kati wano ndi mu kumenya mateeka oli mukunga nti ndi kyekizibu kati kyetulina nga gavumenti ekyokola nti buli munnayuganda abeera ne ssente mu nsawo. Era mbakubiriza puroguramu zino oli bwagambanga nti bw'obusanga ye asuubula kasooli nagamba kasooli tafuna era togeza n'osuubula kasooli naye nga ye ali ku minzaani apima ye ali ku minzaani apima bw'ateeka mu sitoowa lowoozaamu omulundi ogwokubiri lwaki yaŋŋaana nga ate yakikola kakati bannayuganda bagenda babagamba nti puroguramu za gavumenti ezo tuzisobola kugaggawaza kati akakadde kamu kagaggawaza katya ng'ate oli kaali mu kunoonya naye ng'oli kaali mu kunoonya. Ate era luli lwe twali wano nabagamba nti bannange omuntu bw'abanga agaya miliyoni ensebe agende abuze bano abakyala n'abavubuka bakolera mu butale bakozesa emitwalo 3 mitwalo 4 naye ate ne bayimirizaawo amaka gaabwe. Abasomesa aba pulayimale bafuna emitwalo 3, 4, 5 naye nosanga ng'ayimirizaawo famire ye. So ekimu ku bireeta obwavu mu Uganda ekituleetedde obuzibu kugaya olwogira nti ssente entono jangu kuwa omulimu ezo ssente entono genda okole kino ezo ssente entono naye ng'ate tosobola kuweza miliyoni ya ssente
nga totandise na nnusu emu. Absolutely. Kakati nkubiriza bannayuganda puroguramu za gavumenti zonna gavumenti bwezi pulani eziteekako abakugu ne bazinoonyerezaako for some time. Kati wegamba nti ese puroguramu eno yegenda okusobola okujja mu mbeera eno kyalibadde kya bgunjufu okuwuliza gavumenti kyetugamba ne tugoberera ate ne tusobola okuva mu mbeera eyo kubanga abantu bafuna ssente ne gavumenti efuna ssente kubanga etandika obajjako emisolo. Eyinza okujjako emisolo nga totegedde kubanga tuli mu kunywa kataayi naye mulimu sukaali. Kakati olusikiro obumala gye walibaddewo abakozi okumala omwezi tuyinza oginywera olunaku lumu kanowesanga olina okugula kasawo. Kakati bwogula akasawo gavumenti ndifunako ssente. So buli bantu bafuna purchasing power bafuna ssente ku nsawo gavumenti nga naye efuna. Gavumenti bwefuna bwekola ebyetaagisa bwekola ebyetaagisa ng'abantu banguyirwa. Eyali badde afa kakati banange abadde ansaasira nti olunsi omuntu eyali badde afa n'atafa kubanga afunye obujjanjabi. Emmotoka eyali badde egenda mu galagi n'etagenda mu galagi kubanga eyise ku luguudo olulungi. Olwekyo tugezeeko okulaba nti buli omu asobola okuwulirako munne amubulire nti noonya ssente. Ate bw'onoonya ssente teweejalabya. Kuŋŋaanya ssente ziwere. Obulamu bunyuma nnyo ng'olina ssente. Era abafunyeeko ku ssente tuli bweraliikirivu nti bwe zinatugwako tunaakola tutya. Musula temwebase. Twebase kubanga tutya. Era kakati Ntegedde leero nti ndi mwavu neebaka. Haji ebitabo byamwengeza ekitabo kyamugamba nti tusaasire nnyo omuntu oyo yafunako ssente n'ayikola Kituufu. Hadith. kikulu nnyo. Yafunako ssente ne zimuggwako. Mutunuulize kisa. Kakati buli munnayuganda agezeeko okulaba nti ayambako munne. Era bano bamwesi Kabira mbeebaza kubanga bamwesi Kabira bagezezzaako okulima emmwanyi. Newankubadde nga oluusi eyo ogamba emmwanyi kimu ssente kubanga akyali mu myaka gya kivubuka. Naye newankubadde leediyo wageya maama wo mukulitse Kabira sikakazi. Omusajja yakomyeyo. Okimanyi nti ate puroguramu agenda wakugambye nti omusajja yakisimbyeyo n'akomawo yandibadde tukaaba bukaabi singa tuli mumaziga. mukulitse Kabira buzza kubatuwuliriza. Abatuwuliriza abalungi balamusiza nsaasira abafunye ebizibu balinava wano okutuuka ddi okuva wiikindi twagitandika kandi badde mukiziika ekangawa emboobe tubasaasira nnyo bannaffe nannyo ddala namawulire sekadiito gekaziika wali ebukoto tusaasira abeeyumba ku nnyumba ye abadde asakira mu bitundu by'essemba bweru. Waliwo agenji y'omugenzi Kintu ekikulu Kaliiso baabise ku Lwokusatu olwo muwala we bonna abeeyumba ku nnyumba y'omwami omugenzi Kintu basaasira nnyo. Waliwo omuvubuka abadde awuliriza nnyo puroguramu eno bwenva wano oluusi nga bayaŋŋamba nti mwakoze bwoti oluusi ne tuwakana mwana wali baitagivaako bali bamuyita Ssemutuga abadde abeera kalagala awo abadde mugoberezi nnyo nange saasooka kulowooza nti agoberera obwenkanidde awo naye nga kumpi puroguramu zonna ezisinga obungi abadde azimanyi ate ng'akubiriza ne bavubuka banne kalagala awo badimisi baani okuteekako puroguramu badde busigajigiriza mu kikungo bambi yaziikiddwa olunaku lwajjo. Tubasaasira nnyo mwenna abeeyunga ku nnyumba eyo kibi nnyo kibi ddala. Sukaali yafuuka sukaali kali mbeera nebwetu yabadde namwenna abafunye ebizibu ebyenjawulo bannaye tubasaasira nnyo. Oluguudo lwaffe olw'ekyotera fesusi bano mpulidde ayogera naye akamuwa obudde mpulire baana abyogerako tamanyi aganako kyokka ava wali bbaali waabwe
naye tamanyangako nti oluguudo lwekyotera enfuufu eyinza okutuma otuufu onoonya bw'ojja okutabula oba oli mu mmotoka oba oli ku pikipiki enfuufu ekukuba kati ebidduka ebirina esi oluguudo olwo byagenze birudduka ddala entambula ya takisi kakati olwokuba abantu emmotoka ezisinga obungi zigenze zivaako embeera yaalwo luli mu kukolebwa mpuliriza saagala akirabye naye mu nkola y'amateeka mu nteekateeka ennambwe gavumenti bw'eba ekola oluguudo eteekawo n'enteekateeka ey'okufukirira amazzi ekyo tebakuyamba buyambi ekikola kiri mu tteeka era abakontrakitazi bonna abakola bakibateeramu bwebabakontrakita nakyo kibeeramu banaafukiriranga amazzi ku luguudo kubanga lufuumuula enfuufu nnene munyo naddala ng'oluguudo nga kyotera olutambuza ebyamaguzi emmotoka ennene ezenkanidde awo oluva ku booda kati bw'otaluteekako mazzi oleetera abantu okuba mu buzibu baateeka ettaka mu kkubo efuumuuka ng'abantu tebakyalaba ne batomera ebifunvu mulimu ebinnyanya kati ekibadde kisobola okutaasataasa ku luguudo olwo kuyiwamu mazzi buli kiseera kigere naye Katonda bw'aba tanatonyesa nkuba tetuba na mirembe tulinde Mukama era kati duwe ziri ku luguudo olwo ayala tutonyesezeyo ku nkuba bano baatuvaamu dda basajja bazibu nnyo baagala kututta byebigenda mu maaso ize duwe zigenda mu maaso ku luguudo kubanga tosobola kugamba nti okola luguudo oliko bizinesi mpitirivu ezifaanana bwezityo otazisaamu kitiba ate nga zezigenda okuwa omusolo gunaasasula saagala weerabira mpuliriza nti oluguudo olwo twalwewoze tetunezifuna ssente eziri mu nkulukola zaakwe naye kati ate abagenda okulusasula bizinesi zaabwe zetuyiwamu enfuufu ng'ojja kwabo abali mu kukolera ku luguudo kwennyini abalutambulirako abatambula za bizinesi ez'enjawulo oli agenda ku mirimu gya buvunaanyizibwa n'alituuka nga yenaalina alinga ebbumba so kyakweraliikirira kunene naye ng'ovudde kwabo bonna bano abagenda okukola bizinesi ez'obuvunaanyizibwa niwuluu n'abatambula ebyabwe genda kuziika genda abantu abo bambi tubasseemu ekitiibwa tulikomyawo ffe nga bannansi abakulembera obutassa kitiibwa mu betukulembera tulikikomyawo ekyetaaga okulowoozaako osanga omupoliisi ng'akuba omuntu wa bulijjo kiro nti amugalamizizza ttaala nogamba nti ekibonezo kiwedde oba kikyagenda mu maaso ng'amukubye osanga omukulembeze ng'avuma abakulembera n'abakulemberwa nno baayize ennaku zino okutuyisaamu eggaali abakulemberwa baayize ennaku zino oba kubeerera bwe babadde politics azze ebiseera bino mwamutandika azze ebiseera bino okuyisaamu eggaali kyakusaalirwa kunene nti waliwo n'abakulembeze abaisu naye ebiseera ebyo nagenda okulaba mufuti mubajjega kye bamukola ayayalekati omufere bamutta mba ndi awo ngenda okulaba nga archbishopu w'ennamirembe nga kye bamukola oyo archbishopu Kizito Lwangano zeyafa bivumu oba baamuvuma tulikomyawo ffe nga bannansi n'abatukulembera buli muntu lwaki tetuteekawo enkola ng'ekigambo ky'omukulu kibeera ekigambo bwe tunaddira abantu ne tulowooza nti bonna banalowooza nga ffe tulituusaawa so njagala okusaba abatuwuliriza ffe abakulemberwa abatukulembera ffenna tusiŋŋanemu ebitiibwa buli muntu bw'anassa munne ekitiibwa ebintu bijja kutambula bulungi bino ebyokutukubya enfuufu ne babanga abatamanyi nti ffe tubawo omusolo bijja kuvaawo so nze Ssekabira Charles Lwega unekalukankwogere kuba kadde kakulu mu nsi eno ebibiina bingi bimeruseewo ekyo twali kijjago enaawo ekibiina bakita DF nayo Mathias Mpuuga yakikulembera anti bajja mu bulungi mwebala abali bano ne bwenaliyo baga nti oli wa DF naye ndi wa PFF ndi wa DF naye aba DF mbaagaliza chapter gye bazze nayo etambule ey'okuwuliziganya ey'okumanye tuteeka okuwuliziganya Uganda eri mu transition bwe tunaaziba amatu Uganda eri mu transition Uganda yeetaaga transition Uganda eri mu transition which is correct Uganda eri mu transition kati kaseera tutambula mu sululu moja tugenda mu nkyukakyuka tuzirimu kati tuzirimu ate wanga okumanya tuzirimu n'atukulembera mu Uganda yatugaa nti ndi jjajja ekigambo jjajja kitegeeza neteekateeka kufa kitegeeza nkaddiye kaddiye kitegeeza
nkuze myaka omuntu nkaddi ekitegeeza ekaddizo ly'abantu tekitegeeza ngenda ekaddizo ly'abantu bwe tusanga aliko kikuba mukono nga tuga nti jjajja wuuyo ekaddizo ly'abantu liri mu ntaana ssebo nkikubuulira nawe onaakiwakana era naawe buli lw'obalanga gyeyongeddewo ati nkendedde gyenyina ekyange buli lw'oyongerako ng'okendeeza ku gy'olina okuba mu nsi ekyo kiri obyasi kyogamba muntu bw'ava nga tuga nti akaddiye waliwo akaddiwe mirembe nakati omuntu bw'afa nga tannakaddiwa wabeerawo ensobi ezimusse tewali muntu ayinza kufa nga tewali ensobi zimusse nga takaddiye era buli olabanga omuntu afudde nga takaddiye waliwo ensobi ezikoze ki zimuviiriddemu okufa yinza okuba badde endyambi yinza okuba obuteefaako waliwo obutafaayo ku bulamu bwe n'ensonga waliwo okulagajirwa gavumenti n'ebirala bingi omuntu yalibadde azaalibwa n'afa ng'akaddiye okufa ng'okaddiye ndio tteeka naawe kiragiro tiwaliwo okugamba mbu ate waliwo otanatibwa osobola agiwumala asobola kati obudde buno okwerabirira n'afiira ku myaka 11 wali tulina wano muzeeyi gundi yafiira ku 15 naye tatagamba nti banaye kati kyaze kitya yali tatuma obulamu yabwenjoyinga to the fullest bwendo bwenalikoze ki yabwenjoyinga time katonda yagikola ki naye agiwumala bw'abaasi katonda akuwadde omukisa n'okulira n'oweza 12 totoma era osigala ogamba nti ngenda kubanga otuusa emyaka egikola ki egigenda nolwekyo abantu baffe muzeeyi yatukakasa dda nti agenda era yejjajja w'abaana akati twanzito naye tugyetegekere tubeere babuvunaanyizibwa oli ku redio obuddu eyo omuntu wa bulijjo kati katusumulula ensonga yaffe bw'otunuuliranga ebyo Ssekabira abadde ajjirira kujja mu discussion naye bw'otunuulira ebyobufuzi apparently nga bwe biri kifaananyi kyekyo ekyakalulu ka 2026 Nkulu Katumba abadde tannasembera nenga nti mu introduction nange nti waliwo abagamba mbu tugenda mu history repeats itself mbu nga bwe byali tulina kati bwe bigenda eyawangula yooyo eyasemba yooyo kakati alhamdulillah ekibuzo ky'obuzizza kujjako atayagala bwagazi kulaba kituufu naye kino kyeraga lwatu ng'ojjanga abika ojjanga amaziga agaba gakola ki gakulukuta nga toyinza kubuuza oba omuntu yafudde bati yafudde tewakyaliwo kubuusabuusa kwonna kansooke njogere ensonga zino 3 emiramwa lwaki tewagenda kubaawo okuvuganya zesirabawo okuvuganya bwe kibanga NRM ebadde tugambe nti Liverpool azanya ne Man U kati olw'ensonga zengenda okuwa NRM Liverpool agenda kuzanya na Kyannamukaaka Limited naawe NRM ali mu Premier League stroke Liverpool agenda kuzanya ne katimu abadde avuganya emabega kaawo ne Man U ne Arsenal agenda kuzanya na Kyannamukaaka Football Club buno butimu obuzanya empiira gy'okuyidi ne Christmas abafumbo n'abawuulu lwansonga ezi ku kasaawe wali kansooka njogera ebiramu kubanga akaseera kalabika kajja kuba katono lwansonga 3 ennene ennyo zejja okutematema mu maaso fragmentation okufuuka obubiina buno obulerya omanyi omuntu bw'oba obadde olya ennyama nga amanyo gakutawaanya ne bakolera gye bayita mist meat ense omumuunya bumuumunya kati enaali weetuuse egenda kumumuunya bumuumunya tekyayinza kugaana egenda kumumuunya buki ekyokubiri kyengenda okudisikasinga economic boom nti bano babadde bamaze okugwa ku kisenge ate NRM nefuna striker saba striker ti mu byalo tekyali mbozi ya byabufuzi bantu bali mu kuvuruganya na ssente gye tuyita gross national product ekyo kimanyi kubanga kwekakasa ebyenfuna by'eggwanga byalinye oba Uganda ebadde eyingiza $1 trillion 100 oba 10
kati yayingidde mu trillion $123. Edda Bank of Uganda yafulumyanga ssente ku mulembe gw'Obote n'Amini nga baabuwe tebamanyi byanfuna nga bamala gakuba ne ku luno kisinziira ku bungi bwa bintu era nazze ne ssente zino empya ajuma lukuweko okwate ku buno obusente buno obupya buno bwa Bank of Uganda abuno buli busatu n'okwongerako butaata okwate ku ssente waliwo buno bubeerako egooli kino ekisolwa kinani ekizike oli nnyo mulimi oleeta nnyo obuntu bwa kiragalalagala olwakiragala ngako kankagatteko kaakati barakallahu busente buno Bank of Uganda tiyamaze gakuba production y'eggwanga yalinye production y'eggwanga yakoze eki yalinye okumanya yalinye bulinyi dollar rate gye tubadde tuvuganya nayo ng'eri ku 2.38 kati ekula 3.6 kitegeeza ne dola yasse sente ya Uganda amaanyi gakoze eki gagyewala abantu mu kyalo tebakyayogera bya bufuzi banyumya gundi walimye ku mwanyi kati zirikumbeka olaba n'amata gaalinnye n'alunda ente kilo kati yayingidde emitwalo 2 buli bwe kayitanda n'akola twayingidde Bulaaya kyezira gwe okubaako kyokola nageza okukola ka research nga bangamba nti n'ebyuma by'amata byafuuse 18 mu Uganda abaalyanga nido ng'ava Bulaaya kati lato bamukolera wali ewaffe mbalala barakadafu kankongerera kati lato mbayitako bulijjo na factory nziyitako lato zino nyingi nsigala ziko lato zebe enyingi tezinsaana oli mugagga nkuwa buwika nabo ngenda kukakuwanga maziwa lato ali mu Algeria nawalala kugambe biko in brief economic boom abantu bali mu kutotagana na sente nga tesikabira mwali ekyo nkimaze babadde bali ku kisenge nga beeri obulerya bwotabadde kyobubiina bwammwe bwafuuse nga mist meat bwayingiwadde tebukyetaaga kugaya bwakunuuna bunuuna naye nga ensonga eyo Hajji Umar tetandise leero jjukirako emabega awo waliwo omusajja bamuyita Kanokiza Besigye bwe yali addukamu NRM ng'ayagala ekyukakyuka ekifo ky'okukwatagana n'ekibiina ekyaliwo ekya DP bakwatagane bajjewo NRM Basemogere yali w'amaanyi mu 1996 yeesimbawo ng'avuga ja President Museveni yateekawo kiki kitegeeza abalimba eggwanga lino nti bajja kuggyawo Museveni ekya Museveni kyekwaso bafune nabo we baliira eyo point number 1 banoonya opportunists webale nnyo oyogedde oluzungu nkwogedde endala eko ebbiri oluzungu nno nina lungi otunaviira opportunists mu Luganda banina kigwanyizi bwe bamala FDC nebanga tukubamu awo kuba nagenda okulaba ng'ekoze inroads mu bifo byaffe eby'amaanyi ebushenyi ng'efunyeeyo ono omuvubuka yali deputy speaker Tayebwa entungambo efunyeeyo Baruzindana Kasese efunyeeyo Esoroti efunyeeyo ne walala kati nga ffe abakugu mu kutundira ebyobufuzi wano ku radio Buddu ku program ya Kinyanyo kyankimize nga siyogedde nga WNRM nalaba nga FDC etandise okusensera kati wagenda wajjawo omuvubuka ava mu nnyimba abakendongo yasoka kyalenga omwana kyalenga ne wakati atona musibu buyamala awunaga people power our power people power aleta nidi muziyeze ennyimba abakwata omubabiro wakati atona ndowooza malayika Jibuliru baba ne basaka bya bamita bwayo mutukuvu ne balowooza nti ebyobufuzi by'eggwanga bikoze eki abikutte mu kifo ky'okukwatagana n'omuvubuka oyo okuleeta mobilization bakwatagane ne FDC bamenye yenajja naye ekyamuleeta ye yekka ekigendererwa kye tikibangako kyakugjawo Museveni nenare nti olina point gyoyagala okubuulizaawo naye nga nkulu nti amaanyi amapya ono omuyimbi ge yali azze nago mu byobufuzi
balemererwa okugagatta n'amaanyi amakadde agasangibwawo ate gano bwe gajja gano agasangibwawo ne bagajjawo era wagenda ng'okuwuliriza bano Bassekabira batandise okukaaba bebeesiga ebisanja nga Bassekabira batandise okugoba bisiikirize aba FDC. Kaakati mu bunafu bwabwe naye tikyali accident. Nuupu ne People Power tibajjanga kujjawo Museveni, bajjanga bwe twagambye bannakigwanyizi ffe tufuniddewa era baalya ne balya obwa leader of opposition tebakomye kulya bakwita bavulubanye. Kaseese okulya kitono abakugu b'ebyobufuzi ne bagamba bano abali Soroti ba Anita Amongi batayeebwa bano abaali batulwambye Rukingiri ne bagamba bino tutuuse Uganda level etuusaawo kutuleetera bavudde mu ghetto bulagirira Katonda yantonda. Inroads FDC yali ekoze mu Kaseese Ntunga Rukingiri Soroti n'abalala bagamba afazali Museveni teri member wa parliament n'omu gwe baddayo kuwa mu opposition in Western Uganda yaddo bonna ne bakomawo omwenaale. Kakati babadde bakyali awo abakugu mu bo baabwe bano ab'oluzungu ba Segona ba Mpuuga nga balowooza nti bazimba ggwanga nga si bakugu nga ffe abali wano ne bamukulisa Kabira bamukulu Katumba ne bagundi abategeera ebyobufuzi bo baabwe abali balowooza nti bazimba ggwanga ne balekawo DP yaabwe ne bagenda mu People Power bagenda okulaba nga bye baliko biki ate ne bakomawo mu kifo ky'okukomawo gamba tuddeyo mu DP tukwatagana ne FDC ate ne bakola obubiina buddeefu bwadya ani kyegambe nti NRM ewawaanya bumistimiti abo nekolaki nebeera nga kiwakyali opposition yensonga lwaki wagenda teri kuvuganya akalulu akawedde abavubuka babadde babwana bamaanyi nnyo bagenda okulaba nga nabo bakooye okulimbibwa. NRM yaswitinze Mukulu Katumba ava kubuulira nali ndowooza nti wani ofooka ekyali mu Kalungu ekiri e Kampala Uganda yonna bw'omala okusipinga mwero si wano kubanga kana electoral colleges kitegeeza abayisemu be bakola ki be balonda bali baawedde oba wa youth mu parliament oba mu council ya district oba muti tewakyaliwo hatta mpaka ku 2-3 opposition agenda kujja. Ababadde batukuba bano nga bwe mubadde mweraliikirira nti waliwo violence. Ssekabira twogera amazima akyali n'amaanyi agalwanirira Bobi Wine oyo akwata omugo nga bwe yakwatanga emigo wali najoletirwa bya Museveni abadde kimyaka 5 egyakayita muzakyayina embavu oyo Mungu nga ye bujulizi ngaba obululu buliwo bubiri ka Bobi Wine na Museveni yakawa Museveni ani Ssekabira ekiri wano ekyabadde wano wakitegedde ono omwami gwe bayita Ngundi abadde nakumusana abadde w'amaanyi nnyo mu Nnyendo nga ye kabaka waawo obwakabaka yabulya yagambye sikyayenza genda na Bobi Wine Fazali Mpuuga ono gundi batemetto sajja lyayogeranga egundi nezikunkumuka oyo yagambye ekikwatagana ne Bobi Wine haramu kati ffe abenaali musitu kyalwana bali be bali mu kwerya omanyi waliwo obusolo obutera okwerya babuyita butya nsende nebiki waliwo obusolo obwerya kati omulimu bagutukolera tetukyasobola kulwana nabo kubanga bo bali mu kulwana babadde tiriririto Bamongi ne batuleetera Eastern Uganda Bamawo ne batuleetera Northern Uganda era nabaliridde kankubulire West Nile kino mu recording egenda kuvaamu 80% NRM West Nile ne Binjimanyi Manyarua Koboko Yumbe Ajumani mpaka ku bode Bibia awo namanyiwa Northern Uganda kuva olugulu kitu mpaka Nimule 75%. Eastern Uganda 70%. Western Uganda 71%. Central awo tubadde twali mu 30%. Tugenda gena mu 45%. Yes. Enupe ekyali na wakati ndi ku scientific analysis. Yes. Bachatuliko mu maaso. Naye
twavudde ku 30 olw'abano bampuuga n'abalala twagenze ku 45%. Era leader of opposition ayinza okusigala bano kubanga ate na bano beefootodde nnyo naye nga obuli bwabadde n'ataano mu 7 obwa leader of opposition Mungu bw'aba muyambye nnyo ayinza okujjayo 4 okumanya abaajegewadde ne bakamala nomination za PPF neza no PPF yali webale okumanya abaajegewadde ne bakamala. Era Bobi Wine n'alagira ddala nti ebyobufuzi si byaliko n'ebya president si byaliko. Mukola analysis gwe ddala ng'olaba Ssemujju Nganda ne Lukwago yandimutaddeko omuntu. Teyali mutaddeko. Komawo message eyo. Ssemujju Nganda ne Lukwago yandimutaddeko omuntu. Bobi Wine okuteeka kwabo. Kati ng'otaddewo bali mwezi ewa Lukwago okakasanga Lukwago n'abantu be basobola okuba Bobi Wine. Kwegamba yagambidde ddala nti okumanya si byendiko. Oli ku radio budwe omuntu wa bulijjo chairman Bati Kamalirina kino nti wabasulu sabirina kalu inna lillahi alladhina idha asabatuhum musiba kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nakaluke nare mungabe katuwadde katusabe katonda atubuwangazi n'omusebe na mubuwangazi. Olw'ebirungi byatukoledde naddala bennatunuulidde ebiri e Bulaaya ne Gaza nga yalwana olutalo emyaka 25 mu Northern Uganda tiyatta mu kyoli n'omu olw'okuba kkoni mu kyoli. Kyovudde olaba nga bano beerya duwa zaffe. Bino byonna si yabikola. Bali ku self destruction. Wamutatuwa hamulu mujirumuna Mungu yabaye yawudde abalabe. Salamu alaykum. Chairman Bati. Gotunulira ebitambula okulondola batuli tuje. Aja bintumala kiseera tu abantu balise ne bageri kuvuganya kuli wao. Chama mukakali ebifo ebimu wano mu Central bijja kuvuganyizibwa. Naye ku kyobwa president Katonda akyayagala mukwano gwa president Museveni. Olw'ensonga. Nga bw'omanyi nti era omugole tabulwako mperekeze. Zo zijja kubaawo. Naye era omukolo abantu babamanyi omugole yaani. Gwe ne bw'oyambala n'onyuma babamanyi nti era omugole Ssekabira yawasa. Omugole aba alabika. Era aba alabika. Kakati amazima ne Bassekabira n'abalala bonna bampuuga Kabire Kyagulanyi bonna bakkiriza nti President Museveni ye mukulembeze. Mukulonda kuno kukola ki? Okuddako. Kati balwanira ekintu kimu ate tuze tukyogera. Balwanira bwa leader of opposition. Bwe mulamu lwaki olowooza bwoti? Kubanga bwe kiri. Tebalwaniranga kontebe ya bwa president. Zajja bali mu balwanira bwa leader of opposition. Ngendo gwenkyukakyuka. Balwanira bwa leader of opposition. Kati mu bwa leader of opposition Nuupu yebadde ku kati nga yeriko. Naye nga bw'omanyi nti Omuganda agamba nti ekikula amangu kifa mangu. Nebbugubugu siki esanja teriyo kyanyama. Naye nga lyako okusinga enku. Oba okunokoleezezza lyaka nnyo libumbujja n'ogamba kino kiki. Kakati mu buwangwa endiga zigoberera nte. Naye ente size zigoberera ki? Size zigoberera endiga. Kati ente ne bwe ziba nga zibale zigenda bwe ziti n'ozikyusa nti zidde eno era endiga ekulemberamu akaseera katono. Ente zikomawo zigiyitako ye erina kudda wa? Mabega. Kati kyekiriwo eyo mu Nuupu. Kyova olaba abantu ab'ensonga ab'ensa bonna batandise okugikola ki? Okugyabulira. Ate nayo neebalaga nti yeetaaga bansa. Kubanga bw'olaba awali Ssemujju n'oteekawo, n'olaba awali Lukwago n'oteekawo, n'olaba awali Sseggona nga naye waayegamba wa kibiina kyo n'oteekako Walukagga. Bo bennyini bakulagira ddala nti butuufu bo baali badde bagoberezi. Si be baali badde bagobererwa. Kubanga ebigendererwa byabwe babijjeeyo byonna nga byakukola ki? So, Bannayuganda, kyova nga Hajji agambye nti awo abantu baavuddewo. Okujjako bali abakyali mu byawandiikibwa. Abalina amaaso nga tebakola ki? Nga tebalaba era abalina amatu nga tebawulira. Abo bo bakyaliyo. Naye abalina amaaso nga balaba
kati bali kukulima mmwanyi, kulunda nsolo, muntu kunoonya wa waafuna ki, bali ku lutalo lwa kuteeka ssente mu nsawo kati. Nti mu kalulu akajja NRM mwe muli tukayita kaweweefu. Olwo abagasi manyi baliisa buti nga Bachina. Kuno kuliisa buti. Temukirabanga nako. Katonda ayagala Museveni banna. Bajja okuba ku bakalulu mwewuunye Uwa. Wano e Uganda wano. Akaaki era ku kifo kye. Kubanga kati gwe sooka olabire ku ntandikwa. Barakallahu fikum. Obululu obwalondeddwa obw'abavubuka obutegedde. Kati wano mu Masaka City tubadde tulina kanso ebeeramu bakansala 15. Amaye emmotoka bw'eba eweeterera essuula indicator agiri emabega n'amagye nti kati ekola ki? Enda kudyoba ku kkono. Kati mu kubala okutuufu bakansala 8 ku 15 ab'NRM bo bamaze dda. Ku 15. Ku 15 bakola kanso ya Masaka City. 8 already ba. 8 already bo weebali. Bo already weebali. Ng'ate ne mu wano abameka omusanvu namwe tujja kubajjayo. Ati kakati luli be bali batusinga obungi. Kati bwe tubaga ffe tubasinga obungi nga sinaana kulonda. Walunzi bakubye ku stage number 1. Ekyo kyokka kikuwa kiki? Opposition mu Masaka City yebadde ekulemberawo. Era nga kanso tetuyinamu bakansa tuyinamu 5. Okitegeera? Kati kanso bw'enebanga ffe tusingamu majority. Kitegeeza nti bannayuganda batandise okukola ki? Okusiimuula ebifu ku maaso nabo bave mu balina amaaso nga tebakola ki? Nga tebalaba. Bakooye balimbiddwa ekimala. Naye kambuzeemu mukulu Bahati, njagala kunkugyeko omuzindaalo nga kuba akadde tulina kamwakozesa obudde bungi. Eno strategy. Let us first agree bye mwogera bwe birimu ababiri abaakogera. NRM eri kugudde eri mu kutakula kirevu. Mpiga oba bano bali kuti. Strategy ya NRM yetutuusizaawo oba bunafu bw'opposition ne poor strategies opposition. Mwe aba NRM mwe bapulaninga obulungi kibe bwe kityo oba bana opposition be bapulaninga obubi. Kyengezaako okubuuza. Whose plan has caused all of this? Kakati waliwo olugero lugamba nti obulimba bukeera naye amazima ne gabukola ki? Ne gabusookayo. Kati oli bw'aba yakeera ku makya n'akuba akayimba k'ekiwaani n'ajja n'akisiba nekibaako be kyakwata. Kakati abantu batandise okulaba nti kyali kiki? Kiwaani mu kusooka tebasooka kikola ki? Kukirabirawo. Kyobola ne Ssekabira byabadde ayogera kati ebyobufuzi kakati ate waliwo eggaali waliwo biki bayisaamu Katikkiro eggaali bayisaamu Kabaka eggaali bayisaamu Ssaabasumba bayisaamu mu biseera biri yayita byogera ng'alaba ekiwaani kikoze eki? Kikutta akati nga naye mu bwongo olinayo obudde bwo nedda ssebo obudde batwale butono kanotinga ate naawe ngodole toli mujulizi nga tuli mu kalulu kali aka 221 naawe oli mujulizi nti Ssekabira yeta kuba bantu abo ng'alabanga naye kati olwaleero ng'ekiwaani kitandise okusiimuuka essanja lizikidde kati atandise okumulisa obulungi kati alaba nti twali tukoze eki? Tukoze ensobi. Endiga yali ekulembedde ki? Ente. Kati bonna boolaba ab'ensa balwana kimu ku ndiga kubeera mabega waki? Wante. Bonna ab'opposition abalimu ensa kati olutalo lwe baliko lwa ndiga kubeera mabega waki? Wante. Ate nga balina we bagituusiza. Etandise okunayo okudda emabega waki? Naye kambuzeemu ekibuuzo kino mwenna mujja kukyanukula n'abamaze bwe munaamufunya akakisa nga tubaddiza omuzindaalo. Mulaba mutya endowooza ya ba political players y'endowooza ya bannansi
How do you see? Kakati bulijjo twogera bano. Waliwo abazannya ebyobufuzi bano betwogeddeko. Nene wabirewo naffe bannansi abali eno wansi ku ground. Tuli ku page y'emu kweri. Era nali nkyogeddeko wano batwali tukyogeddeko wano. Nti abatono abalinganga abavuganya abagala okukyusa obukulembeze mu ggwanga. Abalonzi bo bali serious okusinga be balonda. Nti aba opposition mu general public bo bali serious nnyo okusinga ba politicians ababakulembedde tageti yaabwe kufuna aji kyeyadayogera kubeera nakantu muki mu nsawo kale ate bo bali boyogeddeko abo ku ground abo bo bali ku struggle bo baagala kukyusa naye abo bakulembedde okukyusa bebatakola ki bebatalina kubanga Kyagulanyi bwabeera n'akantu mu nsawo ng'akwata babbi nga bagendako Amerika nga balya ku bulamu mutabani we ali bweru eyo bwagaddadde n'emmotoka ngikoye nga bamugulira esinga y'ebbeeyi ey'omwaka omupya kakati ono ye ow'ekyana mukaaka ye bamuyimbisa kayimba tuliyambala enkule simanyi situragwa naye nga bakamuyimbisa ab'enkule bagikola ki bajambala dda levo gye baliko bagivaako dda bali ku ndala naye nga ye akyali we yakola ki nabo bwe bakitegedde nabo ne bagendera mu mwanyi zaabwe ne bagenda mu ssente za PDM ne bagenda mu myoga wealth creation bano neye enkoko n'embizi bakole ki balunde kati bambi bali awo nabo balinda munonozi naye abamu ate ne bagamba mu butuufu twali tukoze ensobi abamu ku bo ne bakomawo eka omanyi omwana yava ewaka nga tebamugobye bwabeerako ku lubalaza eyo nalyako ku migaati gy'okukasasiro aga ewaka nalyanga omugaati nga guliko ne bulubandi kakati ate tewali nayangoba kasoke kukute ngende ku kisaakaati mbeeko engeri nyokola kakati abamu bo babitegedde ne bagamba ffe tukomyewowa eka abo webali namba nnene kakati Honorable Katumba akyogedde oba be bano omukulu Katumba bayogeddeko mbu baguze obutisati sirebo nange nabalabikatambike nengamba bino ebikolwa nga birabikanga abo kati kiringanga bw'oyinza okugamba nti olabye abantu bagenda mu kereziya naawe n'ogoberera n'otuka mu kereziya notandika okwaziira toli ku mulamwa gw'abantu oba weerimbise tomanyina kyoliko si nnono ye NRM kubeera mu bantu abo era tonnawulirayo we NRM agamba nti babakutirwa byabufuzi babate kubanga babayodde kubanga kye bakoze si kyeno ffe sinzikiriza yaffe kitegeeza waliwo ababambaziza obutishaati baje bakole ki baje batwerimbikemu naye nga si beeno kati ova olaba tiwaliwo NRM agamba kuba kati singa babadde bakutte mu opposition nga bakutte mu mpisa zaabwe ezo nga bwotera okulaba era abali mu makomera buli omaga abantu bakwata olw'ebyobufuzi babate bo bagaba bakwata olw'ebyobufuzi kumbe babakutte lwa mize gyabwe kunyakula busimu kukola ki okitegeera naye gwe wawulidde kati bali mukomera naye wawuliddeko wenaremu agamba babakutte lwa yabufuzi babate wakiwuliddeko kubanga si nnono yaffe naye eri mu nnono ye eri mu nuupu okubba obusimu eyo nnono yaabwe ate nimba sebo kyebayita eggaali omulimu gwayo omukulu gwegwo era kyokulaba nti abayimbi abasinga bali naddala abumudola abo babeera n'eggaali nti webakubye ekivulu tebakoma ku sente zino zibasolozeza mu mulyango bavaayo n'amasimu ne sente nazibajje mu nsawo z'abaki z'abantu nga eggaali ekoze omuki omulimo ogwo gwe mulimo gw'eggaali nti Ssekabira bw'aba akuliraanye n'akugyako essimu n'agiwa Bahati n'agiwa Katumba n'agiwa Umaru kati gwe bw'ogira simu yange n'okwata Ssekabira omuceeke nga talina naye ng'essimu ekoze eki ng'egenze gwe mulimo gwaki
era kyovula bayalemedde ku gaali agamba temuva ku gaali kubanga erina ebirala byemukolera emukolera omulimu mungi mu bannayuganda era bwe yali agenzeko mu bantu abangi noddayo nga tolina simu yo oyo gw'owulira akungiriza eggaali manya nti y'omu ku bakutwalako ebibyo gwe mulimo gwayo tewali kirala